aleka kunda mlira to sangarire eno poita mulfana ni kiti because we have limited time. Abachara abasumusemu abavude no PDM atandi sokora afiye kasete atandi sakaduka atandi siwali okufumba kabaragara wa business akati wano baba wola seto kutandikira ku million years nya okutuka ku million yebi bina are we together? Yeah. Kasavu kanya. Kasavu kanya. Akati mwarafu abatere tere tere mtabo. Mura kirasi ya milioni nya kugenda wapi? Yeah. Kakati atemwe timugenda mubana abakaza abavu. Kushimba ka milioni kamukali kere mabatanika. Mwe mubayambe buyambe kuraba nga bakoze eki? Abafunye. Kakati mwe abetandiseko utandisa kaduka. Genda muchi? Mukuru. Atuza zo sente piti ni buziri yeye. Atuza naza abachara. Museveni oye! Oye! Museveni oye! Oye! Sagana sabi na sabu ze chi! Oye! Ete nete! Lenda! Ete nete! Lenda! Muna apashi! Chara, kubango mchara wafuna sente, azikoze seche chekula akulana. Na chechi ya vila Uganda, okufanga wetubate, murukumi muruenda, chinana mumukaka, nga president ya kwa tobuyeza. Mabuli yako, history, etono. Muna Uganda ya filanga kumiaka anamuena. Nga buweza anamuena, bagambo ya, awe akuse. Chechi. Nika timumani, ndiyo mchala afira kumiaka hasa. Gende nakala. Sama kukumu. Na yeche. Average Uganda yuna. The life expectancy 70-71 years for women. Abasajja bavude yu erige bali mmiaka ana. Katinabo bali mmiaka nkaga mmeka. Ani katulinde wano baja kutubu ulira. Bine viva demu musensas. Kwa bade babuzo, ine miyake meka. Mwiji jukila. Yeah. Kakati, ekitu wanga aziza mwechiti. Embera. Yeah. Embera. Osoguro kufukira kukoras. Nova, eguru. Notuke busia. Ngori kukorasi. Namu wane Sironko, koras weri. Otuwa waliye bale, nogenda paka Sironko, nogenda. Paka kabuchowa. Nogenda karamoja. Chitegeza achi. Chitegeza. Njembele geze runguka. Tusu wadokuma weleza amazika tapu. Yaderi alo pirati tunabe marayo.
Naika kati amazi amayonjo chikuru nyo kubula mbomu. Kakati watuma zecho abantu ni basoma ko asobola okusoma n'ategeera ja eddagala lino bagamba mbira empeke bbiri mu lunaku lumu kati ayali badde yeduuka empeke n'afa oyo nawona kubire Museveni and so bakazi bannange emirembe gino tegize bwereere waliwo abagibonaabonera omusajja oyo agibonaabonedde nze mwenda baba muvuma mpulira njagala kufa ate ne bakazi bannaffe abamuulaba babigenzeemu mpulira njagala kwabika omutima nze mmazeemu gwa prime minister emyaka esatu naye tutuula mu nkiiko n'ova ku makya paka waggulu tereza kino Nabbanja tereza kino Nabbanja tereza kino ate tulina abalambuzi abava mu nsi nze buli wiiki nfuna amawanga metolode mu Africa n'ewabweru mbubaze kukulaba tukikola tutya ate mwe betulina wano abakola babakoza mu ttaka songa mabananga ate nabuno waliwo omukazi abeera ku TV awo ku bireete mumuwulira omukazi oyinuka omukazi ono ategeera bulungi ate waliwo lwe ŋŋamba naye ate naye kiisanyusa ogenda okulaba nga bateredde ogenda okulaba ng'ate bamuyimba n'okusinga fe abaasooka okumulaba ogenda okulaba nga n'ebifo bafunye naye ekyo kirungi kubanga twagala abakyala bangiwa mu bukulembeze and so njagala abakyala mutwale omukisa guno gwe mulina okutunuulira